tokawaye tagenda naye agenda fuma tagenda naye tokawaye bera nakwasiza it's okay bera nako Je suis là. President, I'm going to go to the president.
Okay, amalobo zimanange kakakaneko. Yeah, so today, as you also, right from when we try to access the first venue of our campaign, we were blocked by the police. Apparently, we were not allowed to use the main road. We were diverted to the dusty roads. But no sooner had we gotten to the main road again that the police attacked us, tear gassing us and firing. Live bullets. This they've been doing for the longest time of our journey today. So when I stopped to go and ask their commander why they're behaving in such a criminal matter, that is when all hell broke loose. They started firing live bullets and tear gas canisters. It is evident they were targeting my life, because when the head of my security, Afande Kato, tried to save me, he was shot in the eye. He almost lost his eye. And when my close confidant, Dan Magic, the producer, tried to save me from a tear gas canister that was aimed at me, they hit him straight in his face, shattering his face, cutting it in two, and removing his teeth. They also took off two pieces of his fingers and his hands. They're all shattered. That is how criminal the Uganda police continues to behave. That is how criminal the military continues to behave. But again, this is what General Museveni had said on TV, that people will be shot and killed. I really wonder why the Electoral Commission is continuously silent on the illegalities. So to the Electoral Commission and Mr. Byabakama, kindly come out and tell us whether or not you're in charge of this election. And if you're not in charge of this election, please resign so that Ugandans can know the true stand. It is evident that the police and the military have taken charge of this election, which is so criminal, which is not acceptable. Mwena abadde bagoberera bigenda maso mwalabye nga polisi yagadde amakubo getuina okuyitiramu. Naye ate nga Electoral Commission naye kimanyi tubadde ne campaign olwaleero e Kayunga, e Jinja ne Kamuli. Oluvannyuma lwetusibira amakubo, twayise makubo ga mubyalo naye lulwaze ku main road ne batandika otugobereza amasasi ne tear gas. Ekyabadde kisuse ne tuyimirira okubeebuuza oko lwaki beeyisa mu ngeri emenya amateeka. Bagenze bugenzi maaso ne batandika okuba abantu amasasi, ne batandika n'okuba tear gas canisters. Akulira ebyokwerinda ku ttiimu yange Afande Kato ate nga yampebwa akakiiko ka byakulonda, bamukubye eriiso ne balyasa. Ne producer Dan Magic gwetambula naye ku motoka emu, gwetula naye ku motoka ogumu, abadde agezaako okuntaasa, ne bamukuba ne bamuyuzaamu feesi oma ne baguyuzaamu n'ennyindo ne bamugyamu n'amannyo. N'engalo ze bbiri zivuddeko ebitundu n'agenda ngalumiziddwa nnyo ne ku mukono. Eno y'embeera igenda maaso mu ggwanga. I must say this in English. Just yesterday, the police murdered 5 people. Today, we don't have an account yet of how many people have been harmed, how many people have been shot. Shogera ne Murugana, nti olunaku lwajjo, polisi ya 7 to 5, nga bo babatomerera butomezi, ne babayisaako emotoka, ne bafa. Tuyise ne wali enakifuma, omwana omu bagenda muziika olunaku lwaleero eyattiddwa polisi. Olwaleero tetunnamanya bantu bameka battiddwa, bantu bameka batuusiddwako buvune kubanga poliisi ebadde okuba masasi kyenu. Waliwo kyotoogedde mu Luganda nti akakiiko k'ebyokulonda n'akakulira omulamuzi abakama. Kubanga polisi ebadde okuba masasi kyeyonoonere. Waliwo kyotoogedde mu Luganda nti akakiiko k'ebyokulonda n'akakulira omulamuzi abakama ni n'ekirala ozaako ki ebyonna bino ebituuse bwengere n'ekuŋŋaanya Jinja n'ekamuoba. Akakiiko k'ebyokulonda tetumanyi lwaki kasirise, tetumanyi lwaki mwami Byabakama asirise nga bino ebikolobero byonna byonna bikolebwa kumpi mwezi mulamba.
mwami bia baka manaka chikokebio kulonda tuengaba na Uganda tuagala muveyo mutangaze nsi obadala mwemuli mitambo chokulonda oba polisi na maje ya wamba obuyinza pa mwenga bikirabika mwami bia baka ma either vayo oyogere mudoboze kangufu ngama teka buweza kulagira oba olekulire tumanye nti dala chetua bachitufu polisi na maje bia wamba mwenkola yevyo kulonda bina ebintu Museveni abikola okulemesa okututu okutulemesa okutuuka mu bantu abantu basobola balimba nenga fete batukiriza kogera nabo tetugenda kukiriza kuba tumanyi kye tukola kiri mateeka era polisi ensi yonna ebatunulide nga mugenda mu maaso okweyisa mu ngeri emenya amateeka tetweyongerayo kati ssaawa zino jinja era tugenda kusula akamuli we are not going to relate. We are going to proceed. We are going to continue with our activities, with our campaigns, because our campaigns are legal and they are sanctioned by the Electoral Commission. I am a presidential candidate and it is my right to go and campaign in all the places that have been gazetted for me to campaign. I know that General Museveni and the military and the police are doing this to deter us, to cut our speed, to ensure that we don't reach as many places as possible, to make sure that we don't reach the people of Uganda, to talk to them. Last time when they detained me in Nalufenya, I missed out on reaching 15 districts. So we are not going to give up. I'm glad we've already given first aid treatment to our colleagues, and now they are proceeding to Mulago for better treatment. As for us, tunasonga mbele. Amina.